Mbalamusiza nnyo mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo, omulokozi waffe era omukozi w'ebyamagero. Mukadde kano nkutuusako programu yaffe nganzi eyitibwa The God is Glory oba ekitiibwa kya Katonda, n'omuweereza wo Sister Joan okuva ku Sinai Church of All Miracles e Kawanda. Gwe wenna alaba YouTube channel eno oba gisubscribe nze, bwe njogera ku program gye bayita The God is Glory, mba ntegeeza program erimu obunene bwa Mukama Katonda okusinziira ku ebyo bye yatonda ensi n'okujjula kwayo n'ebyo byakyakola ku mulembe guno ng'akolera abaana be mu biti eby'enjawulo. Mukama Katonda akuwenye omukisa ng'owuliriza. Owooluganda, ensi nga bw'ogiraba oba bw'owulira nga Bayibuli erambika nti Mukama Katonda yatonda ensi eno mu nnaku mukaaga n'awumulira ku lunaku olw'omusanvu. Owooluganda ali ewandirowooza nti ensi gye boogerako nti eno gye bayita Earth otutudde. Nedda owooluganda, ensi gye bayita Universe Mukama Katonda gye yatonda mu nnaku omukaaga n'ebigirimu byonna byonna, The Universe erimu zi galaxies ez'enjawulo. Elanga mwezo galaxies mwetusanga families ez'enjawulo oba ge bayita amaka ag'enjawulo. Elanga mu makaago mwetusanga zi worlds oba ze bayita ensi mwetutudde. Elanga ensi ezo mwemuli Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus ne Neptune nga bw'obiraba webikulagibwa ku screen yawo. Owooluganda, fe galaxy gye tulimu ye galaxy eyitibwa The Milky Way nga bw'ogiraba ku screen. Milky Way eyo mwetusanga Earth oba ensi kwetutudde nga ffe. Owooluganda, Earth eyo mwosanga ensi ez'enjawulo, zi continents oba zisemazinga ez'enjawulo. Ate nga Mukama teyakoma ku ekyo, yatuwa n'omusana nga bw'ogulaba owooluganda. Omusana ogwo nga bw'ogulaba bwe gwepika ne gukyuka mu ngeri ez'enjawulo owooluganda, ekyo kyonna kiraga kitiibwa ky'Omukama Katonda n'amaanyi ga Mukama Katonda n'amagezi ge nga bye tuzze okusomesako mu programu ya Fenenga Inganzi, The God is Glory. Ekyawandiikibwa kye kiva kivaayo ne kigamba nti mu Jeremiya 32:27, nze Mukama Katonda w'abantu bonna, tewali kintu na kimu kinzibuwalira. Owooluganda, nga bw'otunuulidde programu eno nga webadde egenda, engeri Mukama Katonda gye yatondamu ensi eno egitibwa Universe n'ateekamu zi galaxies ez'enjawulo n'assaamu ensi ez'enjawulo n'atuwa omusana owooluganda, olowooza ki Mukama Katonda ky'atayinza kukola mu bulamu bwo? Oyinza okuba oli eyo nga weeraliikiridde olw'okuba ekirwadde kikuluma
tugambe kya kansa, silimu oba ulcers, naye owooluganda. Mukama Katonda bw'aba yasobola okukola ensi eno nga bw'ogirabye n'obunene bwayo, naawe kw'otudde olowooza owooluganda ekyo ekirwadde ky'atasobola kujja. Mukama Katonda w'amaanyi, Mukama Katonda wa buyinza, Mukama Katonda wa kitiibwa, talina ky'atasobola kujja owooluganda. Obwo obwavu obukukaabya owooluganda osobola obugeraageranya n'ensi eno gye yatonda, oba osobola obugeraageranya n'omusana guno gwe yatonda, oba osobola okugeraageranya ne galaxy gye bayita Milky Way gye yateekamu ensi yaffe oba world yaffe gye bayita Earth. Owooluganda, ebyo byonna byonna ebikunyigiriza bitono nnyo maaso ga Mukama Katonda. Bw'abanga yatonda galaxies ezo nga bw'oziraba mu kaseera kano, ekitegeeza naawe bingi nnyo byakyasobola okuteeka omulamu. Ebitiibwa bye weetaaga Mukama Katonda yabirina, obugagga bwe weetaaga Mukama Katonda yabulina, essanyu lye weetaaga owooluganda Mukama Katonda yalirina. Bw'abanga yatonda galaxies ezisukka mu billions, ky'ogamba akakasonga ka Katonda kakyasobola kukola ku wo? Owooluganda, mmalirisa nkugamba nti ti mu mbeera gy'oyitamu teweeraliikirira. Bw'abanga yasobola okutonda omuntu nga bw'olaba, naawe kennyini n'akutonda n'akussa mu nsi, n'atakuteeka mu nsi eya Jupiter eyejjudde obunyogovu, n'akuteeka mu nsi eya Earth ku galaxy eyitibwa Milky Way. Owooluganda, akumanye era embeera gy'oyitamu agimanye era agiraba. Naye nkukakasa nti gy'onaagenda mu maaso ng'ogobeera pulogulaamu eya God is Glory, ekitiibwa kya Mukama, mazima ddala ekitiibwa kya Mukama Katonda kigenda nabisibwa ku bulamu bwo. Mukama Katonda agenda kukukola bulungi, Mukama Katonda agenda kusumulula, Mukama Katonda agenda kusanyusa n'ebirungi. Nga bw'olaba galaxies ezo ku screen, mu bungi bwazo ne mu bunene bwazo ne mu butono bwazo, Mukama agenda kukukolera ebinene, agenda kukukolera ebitono, agenda kukukolera ebikuwoomisa. Owooluganda, Mukama Katonda waffe munene, kkiriza akole mu bulamu bwo buli kimu kijja kubeera bulungi. Nsembayo nga nkugamba nti sharinga vidiyo eno ne banno era ne ku channels ez'enjawulo, Mukama Katonda agenda kuwa omukisa. Mazima ddala byonna ebibadde bikunyigiriza, byonna ebibadde bikaabya, byonna ebibadde bikuleetera okubeera nga weerabanga atalina ky'oli, Mukama Katonda agenda byerawo, Mukama Katonda agenda bijjo, Mukama Katonda agenda kusanyusa, kubanga ensi n'ebirimu byonna bya Mukama Katonda. Nga Bayibuli bw'egamba mu kitabo ekiyitibwa ekya Zabuli 24, ti ensi n'ebigirimu byonna bya Mukama, ensi yonna yijje. Owooluganda, buli kyonna kyonna ky'olaba, buli kyonna kyonna ky'otunako ne kikusanyusa, abaala bye bayina bye weegomba, byonna bya Mukama Katonda. Mukama Katonda waffe teyebaka era tabongoota. Mazima ddala singa yali yeebaka oba nga abongoota, teyandikoze bino byonna byonna byonabye. Owooluganda, kati kkiriza omanye nti ensi ya Mukama n'okujjula kwayo. Byonna ebiri mu nsi na bonna bonna abagirimu, byonna biri wansi w'obuyinza bwa Mukama Katonda.
gwe mwesige. Gwe genda maso n'okuwuliriza pulogulaamu eno. Owooluganda tagenda kuleka kyekimu. Owooluganda agenda kusumulula. Owooluganda agenda kuwonya endwadde. Agenda kujja mu mbeera yonna yonna gy'olimu. Amina.